This is the final channel B in the no. Amaule getulina esaweno gabi jambia bie masaka. Ibi jambia bie masaka bifuse ibi jambia. Ngakatie namba eri wakati wa asatu abiri mumu nana kwa asatu. Yentebeleza ye namba. Waluwa bagamba baweza asatu, waluwa bagamba tebanawera asatu. Na yenga, ulunaku olwalero, polise fulumiza ebaluwa zibakuntu mie, obaba kuyite mbuga. Ngabaita omukulu, honarebo Mr.Update Muhammad Ssegirinya, wamune Allan Sewanyana, banobo nanga banupu. President Museveni yavayo na agambo, bute mbu nobugenda maso, buko lebuwa abo oppositioni. Ntibuwa abo fuzi, ekindu ekyo, chale tembeda era likiriza era Bobi Wine president wa NUP honorable Robert Kyagulanyi na wandika kumukutu gwe ogwa social media na agamba ngawe batebereza regime egenda kutunulira bo ku nsonge ne ye masaka nena atekayo background na agamba mu 2016 wali ebijambi ye masaka epo 2017 ne waberayo ebijambi ye masaka era former IGP Kale Kaihura na peredinga abavubuka atano abavayo ne bagamba bali nakakwate ku bijambi ebyo era emboze yatambula yali egamba waliwo ababyo okwerinda abamu abakolagana n'abavubuka bano ebyo byonna bigambo bya Bobi Wine nakatambi yakataddeyo kabiri 2016 NTV yakakwata naye yena agamba kino bamanyirawo ngaba NUP oba opposition tibagenda kisi bakubo naye engera bulijjo government webadde bateka ke ebintu neremererwa okuleta evidence ndowoza nekino kijjalemererwa okusinzira ku Bobi Wine anyway wawuliranga bayise Allan Sewanyana ne Ssegirinya banyonyole ku mbeere eno bano sibatuze be masaka wadde bakulembeze mu ggwanga kye kibati bayisiza ebigambo bye bayogera kubutemu buno polisi inzo okube yagala ebawe okunyonyola kiche bali bategeza ebigambo bino byali bigamba ki okusinzira kubitambula bano balowooza ekkobane ly'okutta abantu limu ebitongole ebyokwerinda kinzo okubanga ekibayisiza kwe kunyonyola ku mbeere eno ebijambia nabagamba tebirina gwe biyamba tebirina gwe biyamba mu bulamu bwaffe obwa bulijjo abo bannayuganda bannaffe be bafa bantu bannaffe be bafa ate ekiruma nti tebasosola myaka ate ne balumba abantu abakadde ekintu ky'abantu abakulu okuva mu kitundu kintu kibi nnyo gwojja kutema omuntu omujjewo olekewo olutalo lw'ettaka oyawule yawule famire ojewo omuntu sebo wakulira nawe ze emyaka nkaaga nga abafuuse wa mugaso nnyo abo be bajjajja abakuza abaana omanyi African society yonna ezimbibwa ku musingi gwa bajjajja naye ensonga eno ndowooza yandivuddemu ebyobufuzi neebeera nga nsonga yabyakwerinda ebyaddala kubanga ebyobufuzi zinabagamba ebyobufuzi nabiwaayo emyaka 15 nga sibirimu nga ndaba birabe olw'ensonga ndabira ddala ebyobufuzi byakuyiwawo mubiri kuyiwawo bulamu kuyiwawo kiki yongera okujjukiza nti amawulire gano okutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okukuba ebifaananyi kamera waaka yenna wamu ne Home Connect Properties Uganda Limited banonno nga bo ba real estate bagula ettaka, bagula amayumba, era ne babitunda, bakola land surveying, title processing, property construction, property management, ate ettaka lyabwe lyonna lyabyapa. Enamba y'essimu ogiraba okufulaya 0704-44-15-81 ne 0704-44-15-82 wamu ne office line 392-17-72-26. Bakubireko. Obengo osobola okufuna ekintu ekyo kye weetaaga mu real estate. Njagala nnyo abatandika first owners. Poloti za 1,7,000,000, 8,000,000, 10,000,000. First owners of land.
property ye soka. Oinza jifu notia milioni kumi teziwezeka omulundi gumu. Na ye woboli na milioni tano. Ozisa sulako ne bakolera account. Notandika. Gwe buli kintu kyoyagala. Oyagala poloti ya milioni asatu. Obera ne kumi netano. Nozisa sula nobanje kumi netano endala. Oyagala poloti ya milioni musanvu. Osasula ke satu ekitundu. Esatu ziliendala ne bazikubanja nga property yo. Ojirabieko irango jisasula mpola mpola. Nze ndowooza kijjabaya mbanyo bakyali bange mwenna abali ebweru ku kyeyo. Sente ziweereza ne ziriibwa osobola oziteeka wano mpola mpola. N'omanya nti buli mwezi nteekayo ekinaana kyange oba buli mwezi nteekayo ataano gange kasita obeera ng'olina ziri essatu z'otandikiddeko. Ojja kwekulaakulanya ogenda okudda e Uganda ng'olina w'otandikira ettaka lyo n'owodda nga tolina sente zirikulaakulanya osobola okuddamu n'olitunda. Ate ku sente ezikubisaamu emirundi ng'ebiri. Kisobokera ddala. So, beyungeko bannaffe abo aba Home Connect Properties Uganda Limited. Anyway, ebintu bino eby'ebijambiya, gwe ky'obirowoozaako, simanyi way forward. Katukkirize nti n'ebyobufuzi tebiriggwa. Katukkirize nti ebyobufuzi tebiriggwa. Bijja kubeerawo olubeerera. Naye obulamu leero olaba abantu ono aliku opposition enkya nakira nga weeni alemu. Ono weeni alemu enkya nakira nga aliku opposition. Kitegeeza osobola okukyusakyusamu byobufuzi. Lwaki otwala obulamu bw'omuntu ng'osinzidde ku nsonga z'ebyobufuzi? Ng'oyo gw'otema leero ayinza okuba wa gavumenti owa opposition ng'enkya ajja kubeera wa kirala. Sandisuubidde nti ensonga enzaani twaziza obulamu bw'omuna Uganda ebyobufuzi byandibaddemu. Kati waliwo abantu abalina endowooza nga eyange. Nze ndowooza eyange eri simple. Ebyobufuzi birungi naye tebintwalira budde. Ebyobufuzi birungi naye tebikutwaliranga budde nnyo kiri awo. Kasita sizoni eyeggwa. Nyinza okugamba nti aba NRM baawangula era ne balayira. Wali owuliddeko gavumenti ng'eyisa omusolo nti owa NRM taliguwa. Ekyobufuzi ekisooka y'ensawo yo. Kasita ensawo yo ebeera nsanyufu. Ebyobufuzi laba birabe. Olw'ensonga eba yise etteeka likwata ku bannayuganda si ba kibiina ki. Bw'ogenda mu ddwaliro we wabeerayo eddagala bakujjanjaba ng'omunayuganda. We waba tewali era ovaayo ng'omunayuganda. Tebasobola kugamba oweeni alemu ye katumuwa eddagala. We liba teririwo liba teririwo. Bw'ogenda okusoma basomesa munnansi. So fuba nnyo okulaba nga ebyobufuzi ebikukubisaawo layini wakati n'ogamba waakiri okufa. Saagala nnyo bya bufuzi nkole eyo. Simanyi Mr.Update ne Allan Sewanyana ekintu kino we bakiwona naye amazima n'obwenkanya. Omulamu ogwo gwa DP naye maama DP yo. Amazima n'obwenkanya simanyi gye waakoma oba abannayuganda lwaki tebaabukkiriza. Naye amazima n'obwenkanya ze nsonga ze twandikulembezza mu bintu bino eby'obujambiya kubanga biba byatandika 2016. Ni 1980s hivyo, nabi alingayo, chitegeza, kechisoka kuba, ndidala opposition ni, ba, wenda bateka konyo, hawa njube njaga, teri yo muyeke ratanyo anga kunjaga, tewa chikulimba, teri yo muntu musirikale, oba muyeke, oba chizibu nyo, okubeera mu nsi kono gamba kugeto jia konyo kunjaga, chizibu. So, wenda batamuze, vienjaga, yake yobajogerako nnyo nga barifaringa ku people power. Olabanga oli avuddeyo naye mulimanya abantu abanywa enjaga mujja kutya. Ate enjaga olumosti buli omwaji nnyo buli kerenda lyomira mulimu enjaga. Ye kintu ekimu ekikola eddagala mu nsi kyovola ba yabeeyi. Yabeeyi wano okusenyiga omukambwe abantu bagamba nnywa enjaga ku kyayi nnywa biki. Mulimu eddagala lyamu sikugamba nti nnywa enjaga. Ekintu kyonna we kitaba regulated kiba kya bulabe eri obulamu bwo. Naye njagala tutuukire ddala ku nsonga enkulu kyekitemye bannayuganda. Mutujju waliwo abakifunamu emabega kiki? Anyway, it is a final channel binde, no? Nyongera okujjukiza nti amawega nga baddeka kutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okukuba ebifaananyi kamera waaka yenna yenna mubakwasi. Bajja kuwa ebifaananyi bye weetaaga video ez'omulembe, photoshoot, birthday party, biki byonna byonna eby'omulembe kasita bibeera nga byetaaga kamera waako.
Wamu ne Home Connect Properties Uganda Limited. Banonga ba Real Estate Development. Real Estate integeza ki, tegeza taka, tegeza nyumba, tegeza title processing, kufuna byapa bya takalio, civil work, property management. Namba ze simo ziraba. Awabayita ba Home Connect Properties Uganda Limited. Gwali ebweru nja kulemerako nnyo. Eno yenjiri jengendo kubulira. Omuntu yenali ebweru ngo yagala okubeera first property owner, first time buyer wa property, engeri nyangu yaze genda ku Home Connect Uganda Limited. Obatukirire mu ngeri emwe bendale namba ze simo zirabyeko. Ekintu kyoyagala kasitobera ko ne sente ekitundu kyazo. Kwecho kyoyagala eba poloti ya milioni 5 obera ko ne bili ekitundu osasule bili ne bakuwa account no osasule okumalayo obaya milioni 7 bwe batyo gwe bulichoyagala kasitoba ko ne ekitundu kyezo sente Home Connect Properties Uganda Limited ejja kuterawe embeera gyosasula empola mpola sente zongo zitekayo mpola mpola kasito meeting half pay ndowoze ekyo kiba kikolera ddala oyagala poloti ya milioni 7 obera ne satu ekitundu osasulako no sigalango sasula mpola mpola paka wonodda kano koka mwe abali yeye bweru tero okulaba stories naweleza sente zange bankolere kino ne bazilya bakola kino ne ba so banyo okulaba ngo kwatagana ne Home Connect Properties Uganda Limited via Real Estate Development mbera yonna. It is the final channel being there. No, I'm out for now.